abakulembeze b'abayimbi be baliwa wuma president na akachika akagenze ekisookera ddala kati nga bw'owulira ebyawuma akakiiko akaliko babadde bali mu nkaayana simanyi balonda ate ono agaanye ate ono bikoze bitya ti ate bano babazizzaako awo wonna waliwo obutali buki bulambulukufu nze ndowooza respectively for the respect of our country ebintu bya mafiarism biveewo batuule wamu tutuule nga industry twogere olulimi lumu oshegedde ni otherwise fede mugenda kujja mututeeke mu kamera tutandike kushuga kootinga mbwa sijja kuogera kugundi ajja kunyegira ng'ensi eri mu kuggwaawo bana abantu bajje betereze their mafia ring things oshegedde they are bali mukola bintu ebikiyaaye bakola ebintu ebikiyaaye ate mu lujjudde baguuma simanyi UPRS simanyi ono simanyi oli bintu byonna bya bukuukulu si birambulukufu yanasitani tetuyambye bantu baffe temuyambye bantu bammwe muli eyo muli mukutulwanirira nga bimutulwanira tetubimanyi simanyi ono ate baalonza ate leero tebaalonza ate luli baalwanya ate leero tebaalwanya kati nga nze nkidde ebbali ne ngamba ekyo sikikola ki ate oluusi kiba kibi okuddeyo n'osirika ng'ensi eggwaawo yonaza these things are not right. UPRS nayo yennyini si nambulukufu okisegedde abantu be bamu abeegatta ne gavumenti ne batandika okukola ebintu ebifevalinga abamu okisegedde it is not favoring all of us it is favoring the few oba nfuna bulungi yansonga lwaki tosobola kuwulirawo zi retreat tewali misomo gyanjawulo okusomesa bantu ekintu kyonna lunaku lw'olikeera n'otakirabamu ba big stakeholders kitegeeza kifu otherwise they are not so hard you can convince them you can talk to them nobaga yo guys come on era omuntu bwaba mukyamu bamanya nti ne Kenzo yo wamputu tayagala kwegatta na banne obukyegera nga mwe mulaba ebintu biramu namwe mba mukiraba but what are we doing era nze mpita bannamawulire mwe namba 7 abantu aba bakola ebintu ebyekiyaaye mwandi balwanyisiza ne mutuyambako bali mukola byakiyaaye si banambulukufu batekewo emisomo basomesa abantu UPRS n'emirimu gyayo what are you doing sigamba nti kyemukola kiyinza okuba ekikyamu but what are you doing who knows reports ziriwa ntegeera ntya sente z'enkola ntegeera ddi lwensasulwa abantu tebafunangaku wadde ekikumi abaana bali eyo bagurunedi bayimba bafiiki bazabwi baani they are not getting anything and these people are collecting money in whose behalf understand omuyimbi nga Eddy Kenzo bwe mbanga sifuna sente bwezityo nge nyimba zange they are selling all over top artist then kitegeza top coming ali bubi nnyo then these people they are not right okay. Bantu mwete muli batufu ate banamawulire nsaba mutuyambeko mutereze eggwanga lino kuba namwe lyammwe lwaliro nze nyimba nenkyagenda kuba mwanawo bakazinwo obushegera bwe munaagaana okutulwanirira nga mwe mwagala kwata bubayiti mutunde ku Facebook mugenda kutta ensi yammwe temugiryako temugiryako lukuta gw'oyinza oyinza olwa abayimba bakenzo abayimba bafe abayimba baani bawininwaji be bayimba bashiba no tomorrow it's going to be your cousin it's going to be your whatever it is your fellow Ugandan and these people ensi bali mukugirya mpola Bola, and they are killing the next generation. Emyaka egijja maaso gigenda kuba mibi nnyo olw'abantu abo.